nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates. Police officer mu ggwanga erya Kenya yakwatiddwa oluvannyuma lw'okwekalakasa okugenda maaso mu ggwanga erya Kenya, bano nno nga beekalakasa olw'okufa kwa blogger mu ggwanga lino erya Kenya. Kenyan police officer yakwatiddwa olunaku olw'eggulo ono nno nga bamukutte ku byekuusa ku kufa kwa blogger mu ggwanga lino erya Kenya, era nga blogger ono yafiira mu mikono gya poliisi. Okwekalakasa kuno kukyagenda maaso nga bannansi beeyiwa ku nguudo mu kibuga, nga wano we twogerera emmotoka bbiri bazookeza ate abeekalakasi abasinga nabo bafunye ebisago. Abeekalakasi bagenze maaso n'okubanga ate beeyiwa ku nguudo mu kibuga Nairobi, era nga wano bagenze maaso n'okusaanyaawo ebintu ebitanamanyikiddwa muwendo, era kigambibwa nti abakulu bano bagenda maaso n'okubanga basaba omukulu mu poliisi alekulire. Albert Ojwang ono nga blogger yagenda maaso n'okubanga ayogera ku nguzi mu ggwanga erya Kenya, era ng'ono yakozesanga omukutu ogwa X. Yakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi ogw'omukaaga Western Kenya, nga wano waliwo 400 kilometers okutuuka mu kibuga Nairobi. Kati poliisi yagamba nti omukulu ono yagendanga maaso n'okubanga apostinga information enfu ng'ayogera ku bakulu mu poliisi, ng'abyogera ku social media. Omukulu ono yafa ennaku 2 oluvannyuma lw'okukwatibwa, era ono yafiira mu mikono gya poliisi ku Central Police Station mu ggwanga erya Kenya. Kakati poliisi yavaayo negamba nti omukulu ono yakuba omutwe ku gisenge mu komero mu seero mwe yali, kakati ekyo ekyamuleetera okuba nga afa. Kakati poliisi oluvannyuma lw'okwogera ebyo, Amnesty International ne local activists bavaayo ne babuuza ekituufu ekyaviirako blogger ono okubanga afa. Kakati abakulu mu gavumenti abamu baavuddeyo ne bawakanya enjogera eno eya poliisi, ne bagamba nti blogger tayinza kubanga yafa olw'ebisago bye yafuna nga oluvannyuma lw'okwekoona ku kisenge. Abakulu bano bagamba nti omukulu yalina ebisago ku mutwe, yalina ebisago mu bulago, yalina ebisago ku mubiri gwonna, ekiragira ddala nti omukulu ono yali nga atugulumirizibwa. Abeekalakasi ku lunaku olwokuna abagenzi maaso n'okubanga beeyiwa ku nguudo ez'enjawulo mu kibuga Nairobi, era nga bano babadde nga boolekera eri parliamentary building, ng'ate wano babadde bagenda okuba nga ate basomera bajeti y'eggwanga lino erya Kenya. Poliisi ku lunaku olwa Mande yakuba tiyagaasi mu beekalakasi abaali beeyiye ku nguudo, nga bano no basaba investigations zikolebwe era omuntu eyabadde emabega w'okufa kwa Ojwang abeere responsible akwatibwe. Ab'ebyokwerinda bagamba nti okunoonyereza ko kukyagenda maaso ku kituufu ekyaviirako blogger ono okubanga ate atibwa mu ggwanga erya Kenya. President William Ruto statement gye yafulumiza ku lunaku olwokusatu yagambye nti okufa kwa Ojwang kwabadde kunyenya omutima ate kwabadde tekukkirizika. Yagambye nti I strongly condemn the actions and omissions including negligence or outright criminality that may have contributed to his untimely death. Mwati Ruto yagenze maaso n'okubanga ate ayogera. Okufa kwa blogger ono okuze oluvannyuma nga wayiseewo omwaka mulamba nga beekalakasi beeyiwa ku nguudo mu ggwanga erya Kenya, abamu battibwa ate abalala ne bawambibwa, nga bano nno poliisi yabakwata mu kwekalakasa okwa finance bill protest mu mwaka gw'2024. Bano baali bawakanya bill eno ya finance, nga bano bagamba nti egenda kunyigiriza naddala abavubuka abato abazimba obulamu mu ggwanga lino erya Kenya. Kakati bano abasinga baali basaba President William Ruto alekulire, nga bano bagamba nti President William Ruto y'omu ku bantu abali mu kunyigiriza bannansi bano, y'omu ku bali mu kuleeta amateeka gano amapya aganyigiriza ba Gen Z, era abasinga beekalakasa nga basaba omukulu President William Ruto alekulire. Abamu baafa ate abalala bawambibwa, ne gye buli kati tebanamanyikiddwa gye bali. Stay tuned. Don't forget to subscribe. Just to save her, I've got my own issues. I need a comb to get through. Don't need to groan with you. Just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the